Omuliro gukutte obuyumba bw'abasuubuzi ku kyalo Katwe mu ttawuni kanso y'Empigi era ng'ebintu bya bukadde bitokomose. Omuliro guno gwatandiseeyo nga ku ssaawa 9 ez'ekiro era ng'akuuma akatale ka Mpigi Central Market agambibwa okuba nti yalabye omuliro guno kwe kugenda ng'azuukusa abatuuze omukoomu abaliraanye ekifo kino. Abatuuze bwe batyo baasitukiddemu era kumpi buli omu tasigazza amazzi mu nnyumba wakati mu kuyandayanda okuzikiza omuliro guno. Babaze ne batuddukirira abalina amazzi balese ne tuyambibwa buli alina amazzi mu nnyumba yeno gonna gaweddewo nga tuzikiza omuliro tetulina te fire brigade wano obiti eri okumpi kuba tuli ku kkubo naye tetwafunye kuyambi wadde poliisi wadde kitabanga liyazze naye terina kisikiza. Tunoonya engeri y'okubanga tulwanyisa omuliro guno nebanga twasobeddwa olw'embeera nti twakebedde taapu zonna ez'omukiti kuli mazzi abantu batuyambako okutuwa amazzi ag'ebidomola era twamazeemu amazzi g'abantu wano twali mutwalina kidomola ky'amazzi n'ekimu mu nnyumba. Kadde tuzikiza omuliro ng'ababbi bwe batwala ebintu byabe babbye engatto babbye ekooti za bba wange ne babbamu n'engatto zange ezimu n'engoye ne babitwala. Ono w'ebbaala abadde akola mu bubaawo ate ng'afumbiramu ayinza okuba yayiseemu essigiri n'ekwata omuliro ekyaviiddeko bonna bubadde bulinaanyewo okujja abantu baffe bamufuna mpola abantu bawansi bali mu kweyiiya babajja akafiiza okukolera abaana babajja emmere ey'okulya n'ebintu byonna bisanyo nga bibiraba. Enjega eno kiteeberezebwa okuba ng'evudde ku ssigiri eyalekeddwako omuliro mu bbaala eriraanyeewo. Leero twafunye enjege etwekedde okutugwako oba eyaguddewo ekiro ng'abantu baffe bafiiriddwa ebintu byabwe mu muliro ogwatokomose nga bukwata bu containers obubadde bukolebwamu abantu baffe. Era wano mu kitundu wano wennyini wenyimiridde container zibaddewo eziwerera ddala 4 naye omuliro gwavudde mu container emu kiteeberezebwa okuba sente enkalu gyembadde nateeka mu modo zagenze bazanyiriddemu ebirala ebibala byonna byayidde. Abamu ku baafiiriddwa ebintu byabwe mu muliro guno bawanjagidde gavumenti n'abazira kisa okuvaayo okubayamba. Abasajja tuddukirira abantu baffe buli munnabyabufuzi ayimirira Kazindala ayogera byangu naye twetaaga fire brigade eyamba abantu ba wansi. Singa wabaddewo fire brigade mu maliya bano yadde tekola ki yadde tesaanawo abantu batukuza okuzikirizaako ebimu fire brigade singa yabaddewo. Tukoowoola abakulembeze bannaffe abalala okujja tuyambe ku bantu baffe kubanga ebintu byabwe bizinesi zaweddewo ate nga abantu baffe mwe bajja ekyokulya. Abantu ab'enjawulo omuli n'abakulembeze mu kitundu bavumiridde eky'abantu abaleka omuliro ku ssigiri mu mayumba nga bavaawo ng'era waliwo abaasabye gavumenti okulowooza ku ky'okubateerawo ekimotoka ekizikiza omuliro mu bitundu by'Empigi kikole ku zi disitulikiti zonna eziriraanyeewo. Ofiisi ya pulaana owa Mpigi Town Council oba ab'ebibuga byonna ebikola disitulikiti y'Empigi okupulaaningira ekibuga kyaffe okubeera nti omugotiko gumala okubanga obuyumba buno singa bubeera spaced nga bulina ka space okuba kannaako kudda kalala akamuli kakwata omuliro kibayamba okuguzikiza nga teguna kukwata akayumba kalala. Nga ffe abakulembeze kino kituwadde ekyokusoomoozebwa nti abantu baffe tulina okusooka okubagayidinga containers zino ekyaziviiriddeko nnyo zeerinaanye zaakumukumu nnyo.